Webali kwenanti otwega seko mchitundu chino cha programu ya fomo kezo unakuruwa kutano. Nkwani dizo kwenanti tutambula fena. Sheikh Lantern ya tudeda agena kubanga atubulira. Agena kubanga atuyitira mu ensonga zonna. Wabula anga tisinaba kutuka iyo. Jaganzi yeyo kano. Banafe aba Pink House Jenga Powder. Batu gama ntibakutusa kwa intanga uzi kawomira. Erongo sebdua. Chikumi kuchikumi, eri organic, ekoze sibwa mkufumba chai, emere, nebila lantoko. Bano inzo baku wila kusimu, ngoya gani tangawuzi yawe, enongo usi, atenga bajirimie kutakeri ya wano. Chitikiza ntiobuomu, busuka. Baku wila kusimu, ya zero musamvu, musamvu, monana. Abili mubiri, zero biri, asatu mubiri. Osobola kuwa simu endala. Ngoya gani tangawuzi kazi. Edapo wena ngojikozi sangu ojiteka mchai. Teweta aga andala. Teweta aga chilala. Kozi seji ya kwe kumala. Ya simu endala inzo kuwa zilo msambu. Tanu, tanu. Kumina muenda. Abidi musatu. Zero. Emu. Banafe. Aba Pink House. O inzo kuwa tuukirida. Ngoba kuwele simu eyo. Osobola kuwele anti ofuna. Kozi echilala. Njaga kujao chino ichikawa nti banafe baje agenda education center. Baga nti bategese mpakazo kusoma kulani wamu no kwetaba mpakazo jagenda kanji somenga wejide jagenda education center chitetika eita masomero gona agobu silamu mu Uganda kwetaba mpakazo kusoma kulani wamu no kuandike bitontome kubulamu nene isa ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam norechwa itama sumerogo nao kubira nti geetabamu nguya galo kwetaba mumpaka zino ezo kuandike bitontome wamuno kusuma kulani obe sumerulio na oisumulo kube simu ya zino musamvu musamvu bili ana abidi ana ana mubili chenda mukaga endali simu edizo musamvu tanu bili zero musamvu asatu mwemu zero bili empaka zino okwewandisa n'okuzeetabamu byonna bigenda kukoma ngenda kuzomwezi abiri mu rumusonga ate abiri mu bili bagenda kubeeranga balangirira omuwanguzi n'olwekyo eri amasomero gonna mugende mwetabe banaffe abajja agenda mu banoonye basobola okubeera nti mubyetabamu Sheikh Lantern yatuuse dda. Njaga kubategeeza nti amanya nze twaha mjibi. Ene Salamu TV. Mweba kwenye mujiraba. Nina Abdulrahman Yunus Buta Naziva Yiga Kalanten. Ono ye Amir we UK. Kambobawi abalamuse. Tukena kunyumia mpola mpola mpola. Echitmure teseza. Kwa kufuna ekifana nye echitufu. Echikwatagana. Kubusiramu obwaba na Uganda eyuke aondoza manjo gede bulu nyina intusa kubanga wanumwina ekifana nchimutika ndi walu waba minsa nibe mwawuliranga abajjanga mu Uganda ni batambuze dini zaabwe naga nti Sheikh Lantern bwava wano nagende Bungereza yali abasiramu abave Uganda wesangange dini bajitunuulira kitono kakati ye okunoza n'okulaga line bwe ino okutambula bina bitambulira ku ye kati system yonna yazimbibwa aina matwali aino kigazi kasoke mukuwa kula musi abanda bana bampuliza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh weyanjulisika kati mbadde nyanjula kati nina nyezo kuba nina gende seyo nyezo kuba nina ebitibwa byende seyo kakati tandikira ose Abdulrahman Yunus Yiga Buta Naziva Kalanten gemanya agangi gitambuza na kuna kakati nkwanjudde nga Amiru UK tusoke tutunulie kana aka Amiru kajja katya Amir ye muntu akulira ekitundu oba abantu
ati Amir ukwa kasera kano yomuntu akulira abasiraamu neyinza okubeera Amiru batukulidde basiraamu nobeera nga mutambula mu lugudo gurupu n'ogamba ono ya Amirwa kakati gwe Amir nzenje Amir obusiraamu ewa UK UK kitegeeza ki UK United Kingdom kigatta ensi nga nnya Scotland Wales and Ireland bonna n'obagatta wamu erinnya lya kalanda nirino siriraba mu layini olirina wekka bwewalifuna n'ogende ebungiriza sibaidiati nirikala nnyo kalanda nidivawa yakala nnyo lyava Malaysia waliwo Malaysia state emu eyitibwa Kalantan era yesingamu obusiraamu mu Malaysia kati nze nga wenasomera e Malaysia nagenda sina scholarship e Malaysia Malaysia ngova olwo nava Uganda nga nina scholarship ye Pakistan Karachi metuuka e Karachi ninsanga nga okusomesa kwayo kuli berelo bakyetagisa emyaka 6-7 okutuuka ku ddaala eryeyagala kwabaali basomesa oluwarabu olutonotono ate nga ffe tumaze okusoma wano ngaoli kulevu nnene amala okusoma oluwarabu nga butono ddala bakulisomesa alifu b alifu b alinga gulu onyumya kati nindaba ndiamala biseera oluvanyuma oluwarabu olutonotono then noyiga oluhurudu lubana kusomesa zaamu tafsiri nga ekyo bakibalira emyaka ebiri nindaba ngaate twaliyo oluzungu oluwarabu olutono meinire nga bagala kuyigiriza urudu osobole okukola tafsiri neŋŋaana nalina gurupu eriwo yali yava Malaysia neŋŋamba nti wali esomero Malaysia lisomesa byonna luwalabu oluzungu biki ntuukayo ntya oli Pakistan ndi Pakistan navaano ne sente eziwerako navaano ne sente eziwerako zaalinga $14 kasene nga weka gampiwa Hajira Magana Sebuliba yaluuya ati yafa Hajira Magana Sebuliba nali muyambako abaana be nga tuli e Bugerere yaweerezanga abaana okusoma e Bugerere nga batu kati nga nze mbuuliza ku ngoye naye wetuuka okugenda nga bagamba scholarship ye Pakistan olina kulinnya nnyonyi n'otuuka university oba ku college nga wetandikira bwe wakuwa scholarship bagaji yangu naye tukwagala wano olina okuba nga okoze ebyentambula scholarship etandikira wano so sikuleeta kati seeka waliwo sheka tusomesanga wamuyitanga Sheikh Siraj Rahman yali mu Pakistan wamuyindi nga scholarship ezo okuddyayo mabega wabiseera bya Idi Amin yagenda natyalake Malaysia Indonesia nimanga Abarabu nadda n'agamba nti abali ebweru abasinga obungi Baganda abali ebweru be meetings aba student mu college oba university Baganda tulina okukyusaamu Uganda ebeere covered n'amawanga gonna Amin yagamba Amin yagamba n'amawanga amalala agali mu Uganda nawo gafuneko so si Baganda bokka kati Abaganda ni baba mu time eyo 1974 Waganda nibagamba nti bajja kusawo scholarship nga mujja kukola competition okufuna scholarship we nibaleeta abasoga baki abaki ye weri gye seringa nga omuna Uganda tuuka okuba tujja kuba first obeera third fourth batwala mulala kati interview ezo ezajjanga ate nekihappeninga Sheikh Abdulrazak Maulana Matovu
amazo kuva mu birali tugenze mu binyira kati abali kuluzi Sheikh Abdulrazak Maulana Matovu kati bakirizibwa baganda ati ba Abdulrazak nga bamugyeko twafuna obuzibu tugera nti tetujja kufuna tewali kuyita genda bweru era abasinga nga Dr. Kisuli n'abalala abamanyi nnimi endala obatali mu Buganda bulungi bewandiisanga mu nsi eyo nze mba balala nva gundi nga siji bava kati nga siji bava nzevudeyiganga naye nga wemukono wano wemukono baali waliwo Habiri Othumani bagambanga nva bugindi ninga futumanyi wano wokka Kampala nga nensala Uganda ate nensomesa eri kati waleeta ebigezo nga mbuseemu awo waleeta ebigezo ebyabyo ebigenda okwapuuti Uganda bintu bindi funa scholarship baleeta ebigezo byetasomanga kubanga oba osomesa eddiini nga nasobola bugereri lya birali teyasomesa efula y'abantu bali babika mu ggwanga nga tukamanya baga nti Uganda abantu bali bameka gwenzeva mu babiri esatu tolinaka idea kati abalala baava mu masomero nga bamaze P7 bamanyi balina idea ezo bonda eza Uganda ziri meka bamugambe bintu biri nomu wadasubira kubuza faraidu madda islamiya kakati baza bweryo awo twafeeringa langi kati abaana bayitako mu luzungu bifo abasiyoko bifo ate nga banafu nnyo mulwarabu bebagenda 45 kids aba students nabatwale Libya 15 nibagende Cairo ate batuuka eri babaza madda za kiwalabu nti figiro yotya ngaate tibamanyi tibamanyi nibabaza kati okwali kufiiriza wali kufiirira kunene nnyo nibaza 45 students Libya nibabaza basigalo ng'abantu batano mukaaga kati ekyo kyagira ki abemisiri basigaleyo babana kati bagamba nti aa nibawandiika abaarabu nti twetaaga abantu nga bagenda kusoma kino abaagala nti basoma byansi babagala economics bagende mu birala bajje nga bazze ku ekyo betuyingiza bebakino era ekyobakituukako nibaleeta abasomi sacule eyo nibatwalayo abantu nga musanvu bwe bati n'abaarabu nsaliko okukyusaamu kaakati Siraja Rahman n'agamba mmwe neyamiru Kamuga olwo n'abalala bagamba tugenda batwala Pakistan mpandiise ebbaluwa babakkiriza e Karachi naye condition mamwetwala jjukira nti tetulina taata yali yafadda kitaffe yafiira ebutanaziba yafa nga tuli butambula nibaganda baffe nibatugabana kati ye wamala okusomesa nakutuusa ku birali abakutadde kati mumuli okweta kulira kati chances ze ega nti ugenda Pakistan nga bugotukaga hase wakyali dola bitano ticket one way dali wakutwawakyanalukaaganda kati nga sente wali naye olwokuba muga yali ansaasidde nga ni mukujukuju ngaatunga ecupa nasomeseza abaana baabwe bugeriri nga mbayamba twasigala mu ttaki ngagenda nibalamula nsomesa abakyala baabwe ngava mubirali ngenda nsomesa abakyala baabwe olwobulu bisi kati ngamba Haji Ramadhan Ssebuli bandi waliwo kyasi ngenda Pakistan scholarship ebeere nagavuuka ennaku zino nze okuwa sente katugenda ndeetera omuntu omukulu gwemba nkwasa sente
Nyeri wa mkuru wangi, Sheikh Abdullah Zaki Maulana Matovu. Nimuulia story, nanga tugende, kasa mujiba. Nanga yes, kala shakuweri, nanga nasomera yo, vichi vichi. Na kuata, sinina wa sende meka. Kuminya? Nanga kuata, za gundi, za tiki, nanga tugende mwaruku za tiki tina. Walio mawanda, mayakulia foreign exchange, Bank of Uganda. Nitugene ni mzaya zake. Mzaya zake mchucho gama ati ono mganda wangiagana mwana wangi. Kakati mzaya zake na yafuruma kukufunanga uzu. Na hati umanyi buwenti, ewele jogena uzu. Ti, ene chansa kufuna sendi. Kakulize diru. Tuwala dola kuminya, wajazi tuwa. Kule ni exchange ya linzi u. Okuja sendi is that time. Wani wakwata angani dola mulugudu, na wakwata. Museveni ya lijawu. Uyino kriyari inga sende zoni yango inga na mbwanga. Ate wakwata angu ina dola, wanyingi dosi ya wakwata. No zijayo nga vaina limit, yu kujayo for next year, for next month. Then, agamba mwano ono, mwanda ya agamba. Agamba mdraza kajituda mwano ono, nga wagenda. Anza kuna uzivu ndi tumwese ndi niti kiyomuza. Zengafu nyo uzivu mga ato ulo ukubda. Mkwita kulida. Nyo wakubida la mazani seuliwa. Ndi maande ya yogida. Ndi kuru yambi umuana unonti. Weno sende wezi na ganzilina. Azitime, azitime na umu mkuru. Shake ya geze nisipulina hii. Najayo sente. Yuwa zungi saa. Wabatu wa bazi tanga draft. Tuzitwala. Mile nisende nyiji. No gina nisende nga nyiji. Katuluke Pakistan. Tuke Pakistan. Nga tichikola. Kasi ya jiddan. Gwa. Ni baramu. Nchomo uruwambu nwa gamba zara babi nwa akubi hivi tuwa marida. Kutuwa gira munu uruwarabu nina kia haa. Omara hivi nchomo uruhuru duwanuya. Then you start. Chiakule. Nina haba nange minasanga ni wakati kwa mtuwa wero. Haba Pakistani hivi ino kujia Uganda kati. Wakati yuwa gamba walu Islamic University. Netuji ingiramu. Iye Karachi. Nga tuwa luzungu, basoma mu luzungu, lulu warabu. Nyingo luzungu watelilo tulina, teluli dalia university. Nwaka atuwa liba wadena iti, mula kwa lupu tiye bintu. Nwaka tukende kweti. Kaya kwa mba tuya kweti ngaba na musa. Kweti negante, dalia ya muliko, fwe, tusole sechi, tuweche, tujia bawa, economics. Nitu. Kati munga na ukuba ama simu nga nji? Kati ningamba ati ya wawa nchanga wa Malaysia ni munga ati ya gini Malaysia. Olu mkwano wa mkwanga wa mwita Abdul Wahab, sewa aliki. Utambula na hii. Zi mmoja Musa suri ya. Gwe mkaga? Hei. Kasento ina? Mbisente. Tuve Karachi. Na mvei Pakistan. Tuve Karachi, Pakistan. Tukende Lahore. Tuve Lahore, tuke India. Tulinya yato. Tutuka ku penal in Malaysia. Nimati kwa nuku ingila. Mesintu zikutu de zimara babili zimara umu. Numuna ni mkani wala maanda hu. Numuleke India? Numuleka kumusawi ya penal. Iliati niliseye ya mkani mwina kuiti ya Singapore. Mtuunge se ubandi muri yato mundomu. Musajja mwini ya karata mwufudemu, ni nga sete nitona. Wadu muna angira sika doli. Wajja muzae Pakistani, owe India. Musajja na pama kiza ya ngati kama kwe. Pamu di Rusavu. Wa kuraga yu. Au, kuraga wali. Na pa pamu di Rusavu. Na agama katu ingilira wali, zusete ndia kumaratu ingilira Singapore. Ingende Singapore. Na anda girira. Nti wabofu di muliatu lindo, utambula long walk, ya kusinga basi stop,
oninda au nkuje kusendeza nintura nintura 10 minutes abantu bisiga abantu webatyo omungu yamanyi wallahi kati nintura mara adakikazira nga asatu nga obamide kitwene ningamba genda wenyimo kawendi magamaga saja nafuba nga yali nzeri era ninza alabe nti ogenda ogenzi ensenteze atoka nywezi olunywezi butalaba nangamba oyo musajja wamazima nkulinza navaako aga nangamba yali ezali mu Ramadan Ramadan batusibuluka kaabo nangambye omanyi nti ojja kusibuka omuzikiti guli bavuza masiji malayu nandagibira nengendayo bo baana babafuya mmere kabisi nibagaa nti ampa Uganda nibasanyuka nyo Idi Amin ali atya muli abaami ntandika okunywa nensobola nibagamba kale yazina ngoli kafuluulu ninyazini njazini ene eyaffiino nowangaza nebaga nti ati ono kafuluulu ye makka naye omukazina okwo bampa tipu ezina niwasulaosee indabamu gyokwazina oba kumpi okwongeremu kubeere kwa saawa namba sente zigali gaiga kati nalina ebikwati byaffe batusomesa mumasomero okwazina kwongere kubeere kwa dakiika asatu kwongere kwenene kugwako kakati bagambye zina ennaku zakusula muzikiti tensembayo Ramadan nijyogamba ogere Malaysia esomero sibe tujja kusigaza wano tujja kulabirira omutuuka essomero eyaguliwo mu 2 months olwekyo beera naffe ololiruda ndi Singapore kati omuzikiti gwalinga emmotoka ziyitawo gesiti ziyitawo ngegulawo guliwa ku kkubo kati time kati nibeesooka abasajja baali basatu student alimu Baraka tumwesuse ani amutwala nimbabuza amanyi olinanga nze Abdulrazak nga Muhammad olinanga nze Yunus ngakangere ne Yunus Yunus noyekitange nolonda Yunus kakati pozi nfudde kati omusajja gwe yagamba Abdulrazak nagenda gyebuluke ne Naafuga. Akakeso cha kaida. Atwala makage. Amakage ambao. Na mziza bali ya ina kantu wake mbao akalala. Na suzamu. Saja na dini ni mbao msansiri. Kusuba kumacha. Na nisaka pikipiki. Tukende sari. Disi nje ringa ya 10 minutes petu saga nanga muzikiti no student agira malaysia nisanga we imam nga yava yamani nga muarabu kakati nga ati walu suleiman walu musajja amwita kabshi yeja kwe uganda nimani abarabu nibakwata kawo nibakyaza kyaza awo ninyumia naye nga nsula musajja oyo musajja oyo naleeta ekirowoozo nangamba tugenda Malaysia wano waliwo ekoloji yamaanyi ojja kusomeramu myezi mukaago oba gumu ate ofune scholarship eri Egypt baka scholarship mu Egypt eri Malaysia gyogenda tolina scholarship nowana ejifuna
ngenda bakola interview ngampita nga bangaje tujja kusomesa na mwaka gumu baana bagenda Egypt oba Saudi Arabia ojja kuba mubo nasanga walinayo ekintu kyawe ekyeno nga buli wafuna basoma Buddha nga nze Buddha ali kafuru abibeera imamu nnyo nibakuwa Buddha awo Singapore Baido kabit akawe ni toka ugwa kuna wali to michela ukazi kifizula ubuda ni kwa sabu yaga ati de wezi ya Uganda kwa wali agala Mjata kuru jirani bidi salami Ya Allah Mjata wakala mkulati bidami Akani maja kala Unu tuwari siwe Mekka unu Siwe Mekka Ni mchibi langa wanda wa duwa amani Kakati Ningi Mwa ita wikini wakana tasura kwa wama wesi kabwena kuwela bagamba tuino mu registeringa mu government kuba wafa wechi mtuseko sanja wange najja Yunus natwala okunji okunji kuregistaringa waga nti yesi alina okulekawo omusingo gwa 10 yesi nyeza dola zesobola okutwala bodi ye Uganda wanji waba afudde Oba aba alwadde ekyokozesa mukamange nga talina wadde dola kikumi Yunus gwalonze bamutame insomati olwo bali abakuleka tobalabako tokyuseemu omuzikiti guli bagujjamu lwa Ramadhani kali buli omwali wuwe tomanyi nayo simanyi nayo ate wakola okulondako nguma n'okulondako Nibagana, msajia wa tena sente, na natuwaro wa mufti wa Singapore. Kwa kama mufti mtutuwele sete nyeshi. Tetuli ina kwa tetu, tumufuwele ko, tumutuwele Malaysia, yesinga ne dini. Nile sente zuwa wano, wachi zuwa wana wa mbiza scholarship, tunamuwelele yo. Kusika tutisi wano, ate. Orwa yave Uganda oba uli zenu. Hana tewali gwe uliza tewali gamanti simu okubere hata uno okubira communication nga ya katinga off running in Pakistan sadda okuliza mu Uganda ina opamba na bibyo yangi mpanga bupani ati bintuoka kamusajja nguyu mati yenu simonga bisasi nagati omanyi tulinye basi tugenye Malaysia wajitiba na gurawu wangene kukurawu nengi dina hawa tugenye Malaysia wajita posati islamu jiringa headquarter ya islamu wanya yusu baina training bulimi university tuwala ya watu buruku makumi avili wajigiriza dini wajita kursusu dawa wakama jiringa dawa buli government ya sawu echo buli ministry twalayo abagundi abakozi bayo bitolola nyota ebirundi zaringa gasate waluni yo kulya munawo kila ku mata breakfast mukina muruni abasomesa mu Malaysia abasomesa dini eri wedi wedi akalanga nakupala awo ndwalawo ndwamba ndi waluni yagende yo Malaysia hindi wana gula utumara kufuna nti afini scholarship kwa sajirina hati hidi ukuru ni ituka aga nda limu Ramadhani hidi ukuru ni ituka kusanga Malaysia Malaysia kurumpo umuziki tiguwa masjid na gala central masjid very lovely waina kwa hall mwuri hidi kawaka aliko kuchiserejo Genyi wazala genyi wenye wanya kenda pibu nukuchayi ino mtu bokawa diplomati kwa baba ministers Batu usayo kafuru karanta ni Wakati Enama tuwa genda yu Utoko mwena kadi uboni na Tidi ya genda msala wa genda mgezi wa mwisi wawo Kama kuri mtu wale na atura wana Hava genya wewe ti wawa yu Bema bila Zeni mba gubelela Oba gubelela ni ya kuhise Tuwali Nala baba jinae ni nyinda. Watu kawali nga zemi duga kwa luni nyingida. Intura nyongo kena pao ni mwe.
kabaka yali itunku Yahya ibn Abdurrahman na umtaje mukaddi yali miaka mingi ko na gabo oyi aka diplomat wa uyu mtu uyu waje omuto ate mudugavu mudugavu yajide ku embassy yawa abakora wali winaga posta sinama abategekane nagera mwandi ha oyu furuka ndi yingi de mwingi zinai tumulinda chirita tumulinda scholarship ogende Malaysia nenampuri amanyi mwibigambo aina chayinzo tuwamu ni wanapita na angamba mwilimi safa ni maawa imudia wa Abdurrahman dali mana jijali Uganda kena padarasi munga Brajan na seka Aum bibi gambe biyo, lekana au na au. Namuita. Shikaranda. Na gamba, na kama kwa Abdurrahman, kalanda dinapuri. Mwe Abdurrahman, agene kalanda dinapuri. Kaka kati, awiri nyota tani kira. Ida na vao, ukubwa kalanda ni, ukubwa kolumpo. Zawo waro munyenye dukirawo awa kwa muruko aga agende munyenye yena biwedde isomero twandali gurawo agende munyenye asule munyumba enanyi isomero yali nyumba yi ngava mukadde batwala munyenye ito kawali isomero yali yabawala the next gali galari ya kabaka Oh ya aliko isuromo ba kutora butwazi so nene niza nyu esende zokulya bivwa kawaka buli mwezi etikitejja Abdurrahman kalantan bakole ne kazu esati bino munyi babara nyi bitengi tengi bakole kitengi kiliko yayasan pogandian tingi islam kalantan high education kabaka yakulaba kudachi kabiri biri nakana kuwadde aini bate kujambi tabu buli mwezi sendinga zijja zijja nazijja ogumukisa umukisa kati eni yisigala ngasireita ninga umikala ebitabu ni Abdurrahman kati wajja uwo marokwera nga Abinaliso wa kuli ya sharia walkanun. Mateka gubisira. Atuwa itawe banga, bali wa kudewe chizimbe chinini library. Yeri chari wa. Nga Faisal. Yeji zimba. Kabaka Faisal. Katuwa kene jugura waita maanga gawa arabu agawira. Waita kuiti, Egypt, Saudi Arabia. Nuzakari ngasa. Awana wagenda kugula ekifo. Kati baawandika ekiwandiiko mu Luwarabu. Ng'asobola kisoma mu Luwarabu nze. Wangi. Kati baawandika okunyonyola for student biki kisoma ekyo. Nga gwe. Kisoma. Omala kisoma. Mu Saudi yayimuka n'agamba Arabic olusuwa amaanyi. Tujja mutwale Saudiya ujame Muhammad. Omulibya nayimuka nagamba nze oyu mwana mu Afrika naffe tuli ba Afrika oyinza otya okuva Uganda n'oleka Libya bamuyitanga Abdusalam Tariki bakayaniya gwe yange muwadde e Libya ntugala omukulaawo akati nigenda bulini bwamba Nga basikali sibuze sinda ku reference. Bagende bwogeze. Babinyumiza bunyumyawo. Tibapale reference tibaine tibagize. Kaninde kijja. Kaninde kijja. Wait a week. Tibara niba mu mbasi ya Libya kuba. Sigungi kolumpo. Kijja.
yangu ekolo of scholarship of visa ogenere bia ma netegese manzo kufuna ebintu ndikolumbo omuntu enalika nagamba neye Saudi eze omuntu omu bonna baagala gwe ne Saudi eze niwampereza ekipapula ekyo Libya wikawa ngezi Saudi ndikaaaakkuitikiti buli kimu ngera kulinnya nagati Libya gudi imam Muhammad akuwadde Saudia Libya wagenda Libya Libya yangu ya yakola action quick yabadde buli eyo gendo kujja ali process ya kulinnya awemvira e Malaysia nduke Libya nisanga abaana Habibu Kajimu Sadi Wemba Nabalala Habiru Adi Habibu Kajimu yali mukujuko nasome niyambuli 30 eyo nakisoma naga Kalantan otiwaddeyo kumpi teini yajala Kajimu Kajimu alitwagatele Kalantan nibatazi kakiye yabuyeya Ajaba oli ku Salam TV mwebakira nti mutulaba tuline Amir we UK Sheikh Alanton Abdurrahman Yunus Yiga Butanaziba butuline ye olunaku olwaleero njala tugenda tumulemuko katono tugenda kubanga tudda tutunuulira bwamala okusoma bwamala okuyingira UK eddimu eddene eryadi mutunuulidde katujje For our teams, ignite your color with Plascon, proud partner of Uganda Sports. Color your world. Three tickets to Nairobi, please. Sorry, but the Nairobi line is third of the experience. What? I've been waiting for 3 hours. Bid farewell to travel booking frustration. Start your trip today. Book your spot and travel not only to Jinja, Mbale, Mbarara, Gulu, but also across the entire East Africa. Get the Best Stop app today on Google Play or App Store. Best Stop. Travel made easy. For a delicious meal to light up your day or make an evening just perfect, Hotel Africana is just around the corner. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Jona, Land Road yera wuna to get the ya konkona. Okay. Hey.
kubera muduka duka wachite tugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali netaka kungudo zona nebibuga byonna eranga ploti zawe zitandikira ku milioni 3 nechitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakirizana engola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila road ploti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda chenda monana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu nya asatu mubiri abiri musatu noti 5 Infotrust for the humble beginners. Uganda fire, fire. Ediba fire, Ababuna fire, Mkeni fire. Banange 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 mwebali kuwagira Uganda queen zika nambode zibo kukula webi liyango je mwebali kuambala laji za fwe nimi jozi jofwe musanyu mui wago mubiri watetu wangu de nimi watu kubitwe diba katino Uganda queen zika yeti kikilo kuambala gana in South Africa katika kwa de Congo mesebu te mbono ati yu South Sudani ya kuambala gana na yobo Oktoba oroba dinga nene South Africa ne Congo unovema uwa mwechi kuleta fire anka wali umuagizi wa mwe Uganda queen zika Kewadi chijirema Uganda fire! Pikutu usiduako MTN Omuagizi wa Uganda cranes na mbemu Ngatuli wamu Kewadi chijirema Better steady Be better Ha, made manyi kogano kwate simu yange semakura Ninga mwana wo kuchalugu twakura na ye Wagani la dalo kuteleze suktu weleza sende tuteleze sumu yu Katila inyo yu tugena jite mako Tamahi munangi na ena anti mbade nkuweleza sende kusimu yu By mistake Munagaranga onesima sito kunyushuka Josephati Umu ntogu wa shumele na home primary school Honorand Road Of course many of them will come in that direction I hear obis Chukanga wakula ni homeschooling Boye ya landlord Most of your landlords are still your parents But now in this particular era and season, most of the scammers are doing their best to earn what you have. So better steady, be better. Mm. Boss in this steady. Iba in partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, Stanbic Bank, and NBS. One by one makes a bando. United Media is your gateway to a countrywide radio station. With a coalition of more than 120 radio stations, 15 TV channels, 20 online publications, you can cover every region and community with convenience and no hassle. Guaranteed impact with consolidated communication and localized engagement. Whether it's an MDA, development partner, FMCG, or regular advertiser, United Media is a truly one-stop shop for your communication needs. United Media, together we will shape the future. Kulika yo mkumbula mtu kena maso program for mkeze Mweba kwanti mutambula na fiyo Na inoje msizi lo kwanga mutambula Nina Shea Kalantan Aba singo bumonji bumanyi Amiru we UK United Kingdom Agata Wales nga yaga Scotland ne Ireland Ye amiru ya kule mbira obusilamu wayo na Sheikh Abdulrahman Yunus Butanaziba Yiga Kalantan gwetuli naye nyawo kwebaza abamwenda abatulaba abasinzira naye musinzira kwira nti mutulaba haji chiyaji mukono kabembe ne haja ti chiyaji manyinti kwemuli mutulaba mugoberera Sheikh Kalantan naye watukomie atovude Malaysia wave Uganda ne bakuwa sent ogendo some E Pakistan, yeah. Batuke Pakistan, nova ne ugende Singapore, yeah. Nova Singapore, nogenda e Malaysia. Mm.
katatofu de Malaysia bakuwadde sikala bbiri owe Saudi akulwanira Libya akulwanira gusaze okugenda Libya kati otuse Libya au njaga tuite speed speed njaga kuyingira UK bakusoma osanga yo kajimu unohaji kajimu ono wafe Habibu kajimu asome chigambo mbu kalanten ndaga nti ono ikalanten ali mu Arabu ate abantu basubira nti bigambo byatuka kali Habibu kajimu tuba tugenda kulya emmere naga wait a minute yashuwa kalanten kalanten abantu bonna ni wachuka erinya etalikira yali kuze nnyo Habibu awo aja kalanten kalanten erinya lilije lifu eryange kulia kugana amanya gonna gonna galinga lukalala lulamba agagu gali Yunus buta naziba lya kitaawo Abdurrahman lyeriryo Abdurrahman iga lyeriryo kati gonna tegawulikika buta naziba livayo ebiseera ebimu kakati osome Libya kati tusoko Libya before nga sinabagenda Libya nalinga ndi Uganda nga tuli Mumahad, Ewayes, waludu umusajja wa mitanga Dr. Chigundu. Naba, baso mitanga Oluzungu. Katinge visera, visande, utasoma, waludu na kukangende kolori ya suranga, niso msamu kazi uwe, edini. Katinge zeri, biya, luachin kadesa, kujakala wa mumase. Katinge, biya, tuwatu wakasoma kubanga. Government ya midiami yeruo ngeja kwenye njia msoroko uvitime bintu wazi msoro gende Uganda ya mudira mnyuyi idiami wabali wama nyimu uruzungu inze ni kajimu ni omwami wabita Muhammad kasiri yeruo kati Habibu afotu vune delegation evudewa ya Uganda ngania kuruonda ambasada wa Uganda msele echo yali iye abamu itanga amini mutiaba inano tambula na ye uluwa gurufu tugenda na ye usamwe katulu idi amini agwa wa wagwa fitwa inango kunyonyura government vichi mundu mafira mvulu mbili ntuwebio mamogera mamogera Bashiri Juma agwasa kukuita telephone minister anyonyole olutalo lwaki lwazze kuba Kadafi yabagamba nti temulumbe ensi yonna babalumbe ne temulumbe ensi yonna kati ayagala okufuna ekifaananyi kiki ekyabaddewo kati Bashiri Juma oyetuuka awo nafuna omukazi omuwarabu namuwoerawo kati Bashiri Juma Diaba tutwala mu rumu nyami yakuya basimu kitigena maso byekera byekide kumbe Bashiri Juma tamenye kuwandika era tamenye kusoma nenga yugiro luzungu rut noruwala yakulira Sudani mwemba yabazungu naye guruzungu ate noruwala nenga tashobora kusoma na kuwandika kati Sebe gundi hili ya mini biaweleza ya kuembasi. Tumitwali ya minister anyonyori. Tumulinda tu feedback. Agani deyo. Ami unakuruku hili. Aga tumukonko na msajwa. Ngama kati batu sama simu. Teletext katukuzo pita. Bini bigamu bagamba. Nti yaba nari msumira. Na kukwata kumutu. Kati yao tutandikira okuyingira Buyekera. Nga tuyamba. Muyamba. Era baakolako n'ekintu ekitali nnumu. Wakati abasajja ba Idi Amin obajja bawe emmundu biki biki olutalo mu bw'empimpi luwanguddwa. Idi Amin agamba. Manya kadafi agamba
tiawe Uganda wano lwaki tetunonda mu mbere pulezidenti tuwambe ani agamba Kadafi awa message mutiaba mutiaba atuita ndiye message feka tuwambe mwerondemu mwerondemu mbere pulezidenti sinza kufikirwa Uganda Gaddafi agamba ni akuba yegundi Bashir Juma ya gamba nti tuli bulungi nyo olutalo wa watweta agamu ku institution nga banka bisawe bintu ebitu abasirikali afi bajogenda wa musiko okulwana kati ni balonda abasirikali abakadde bamusirike ebikumi ebi genda kuuma airport n'embuto ziri eri basajja abakadde agamu abagenda okuuma okuuma institution ezo kakati waweshele nchijia haba Palestine ni wajia Palestine ni wajia ni waga amba tu tuwenze kuyamba sajidia mchajwa ni wajia haka kata finawa inu ni wakini ni wakini ni wakubi mundu ni wakubi mundu wao tawo ni virangoli silika ni waduka ni wajia waga amba Kadafi omukubo ndidi ami njwati ya wangala kubanga futugeze masaka tugeze ti uwa waka kubali nula baba venu ama sirikari wengini baba kwe kama yu jotewa mwangala ndidi ami wa mchayi naka tujeko tuseka wafi hati ya vayi ta studi ya wani Libya mwenu ni mwana hape na president mwabani ya Libya ululaji tobulia kafutuma ni ndugamo sija kusobola tudai mu bisulo byaffe tuba tuliawo kiro ne batukwata abasirikali ate abe Libya ligenda wup ne batwala mu ddungu seka sadi yali mukadde ne bagamba mugenda kulwana mwe muyuwendo mwinja kwerondamu okwagana n'okutagala yagamba atateka aliba thawani mbado butegeka muna nga muba muza okwetegeka tetufuluma Saadi nagana ba bakuwa Saadi emigo Saadi mugamba ofiira bweri jatugende niryo atwala mu ddungu otwendika ku emundu abajja okusoma abaana abakitegeera ne badduka mu sitimu nga basobola mu mayumba g'abantu fe bakwata bakwata ngaaga abiri mulimu ebijuuko yafa abasikiri mulimu olujoma mulimu abaana mulimu kigongo kigongo bamutwala e Libya nga alina emyaka kumi Moses Kigongo mulala alina emyaka kumi ng'ayogera ng'abalibya benyini mbuya tutasa na watutereka mumundu dani wana kutena wiki bae mundu wajikana tukasega wibazuka tukasegundi ani mundu wajita wati nisumuru ya jigate zi msana yeti yunga watu samu nyunyi baba tuwala wa Uganda? Uganda aba agendo kusuma tuwajane mundu mnyunyi ne kune ne vya majewe nenga temuli nentebe nechi mnyonyi tuje tuimiridi nituge na kasongola utuge na sangala la Libya na Palestine Libya ya kulia na kawano kawana gati government ya marabana wiki mti wa marakuwa mundo ono msate wa mti ya hii na buzomu kati ya sokela kwa hii chigongo chigongo nga yuge na aminya dare ya Libya na gatu wabira yo dinti ni wantu wani yaka kumi ya liya ndi wuzatani ze 2018 nga yo gini Libya waka mwenye uwaru wawu kana mu nga yo gini Libya kisendi ya Libya naga wana wate sora batu wala mamunda government ini ya gudi tuwatu chari ya mwuru kese ze ni idiami na kundi nyonyi zi nyonyi chimi idiami ni familia ye wuhu wagenderi bianga wa serikali wagenderi government ye good day
mulina kasongola otumuolaba akati ninga banange sale salati tasbih sasala tasbih nibagamba tasbih nibisala muli byenajja natugamba twada basirikale babatwale naye buli omu asuubira nti asobola okuwona yekweke tubatwala Kampala gundi mu hotel yali Nile hotel naye buli omu atuuka nti asobola okuvaamu tugenda basa ku road block aveemu nemuwonerawo ekintu gwavira ningenda nviirawo kawempi waliwo omukulu wange ningamba abagubira mungoberere nebagubira nga mukaaga mujjidde ki ntubabuliramu story kati abalimu olujaja jayonja nibagendawa mu hotel aba nebagenda ekibuli sekasaadi lwembaalao nebagenda ekibuli omulangira abaali genda mu hoteri bonna battibwa wanje bonna bafu kati lutalo ne lugwa nebayingiza byebayingiza omanyiwo wayitawo omwezi kadashi nawandiika ebbaluwa embase etuzeeyo netugenda e Nairobi abaliwo abalamu etudde e Libya okujjuza omusomo kati awo otudde e Libya kadashi agatata nsi addamu nogasinga nagenda Saudi wejjusa abali involved mu kutwala mu magye batwetaaga kati bamaze okukwata amuwangajja Sheikh Anthony awo nga wawanvu wawanvu nyo nowanvu muwangajja akola conciliation ne gavumenti ya Libya ebitwalwana tunya okuyambibwa biki biki awo njagala kuyitawo ngende nebaleeta ebibiina bya Museveni najja Moses Ali najja Kayira najja bonna bajja Libya tutegeka okuba strategy ewaana tusekuga midi ezaffe Kirya najja abo netetubamanyi kati nebasabe mundu oyinza okulekawo tugende byagwawo byagwawo kati bansindika Kenya okuliki bansindika Kenya emundu zino zitutwala n'abantu ddala balwana oba bakima byaffe nibadda ku byabwe Kenya nsangawo kigundu Sulaiman andaga baalirawo andaga Kiseka andaga baalirawo abagamba twala Uganda teruliyo soma ekigundu yakugamba abantu abalanda timamala mundu wetiti kyetuba tukola twegete ku muntu omu Museveni naye nga ba UFM bangi batuula meeting etwera wa 75 bana aba Museveni babeere 6 wa 4 Elibya gye batuula tuzeaomusajja wayita Katabalwa nga yalinga FM kondineta wa Museveni awo jala Museveni azze mama we kati mutyaba ali London mutyabanga nti ebintu bino tebijja kuyitamu bakusiritse eriyo tebijja kuyitamu gobirabo otya ku gulawundi nga sibitegeera awo akuwali zaali nyingi nanga avaayo tikiti akuweereza that time yali Commonwealth nga oyingira buyingizi ofuna tikiti yakuyingiza nofuluma bino yaga bidduka mugenzi bungereza sijja bitegeera ngeze tuge bungereza nsanga atoyali balonze egunjo ya balonze kironde balonze kironde bagamba natuwe feedback
eya Libya eyaca olimbirabola buli omugulu ategedde tegeera ne Libya nze natambuzanga Museveni nenemoloka Honda nga nzetambuza Museveni ategedde era nga walinnya agende mu sikoli nga nzigula eddagala abantu abo nabaali bamanyi bulungi naye nagende nineesanako abantu bonna nokakankola ebyange bidukambiubava nti mulava tv yamugaso salaamu tv nina byendeseyo bingi olwettayi tulifunagavumenti yaigere temuyiza balabamundu ebyo tujja biyigira oluvanyuma katugende ku nsonga yaffe obusiraamu busimba watya amakanda uk tuyanzayige kati awo kati ntuwummulemukko katono tugenda kubeera nga tukomawo gwe naye amiiri wa bungereza amiiri wa uk sheikh Harrington emboozi alina mpanvu tuyinza okusula wano lunaku lulamba awamu stopping up stopping noga nti katugende wano kati we tugende mukummula nga tuli ku uk nze twaha mukiibi katujje Goats Farming Project. Bakuguliddewo olujjo olw'okugaggawala okuyita mu kulunda embuzi. Balina embuzi ez'olulyo nga zikula mu myezi mukaaga n'ofuna amagoba. Bakusomesa n'ofuna amagezi ag'ekikugu ku kutandikawo faamu y'embuzi n'ennunda ey'omulembe. Kwogata endiisa n'enzijanjaba. Balina ensigo z'omuddo omulungi ogukuza embuzi amangu. Gw'alina ekirooto ky'okulunda embuzi, jangu mu YP etukutaasa okufiirwa. Tusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa e Lubaga okulira n'enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kya YP Building oba e Nansana Nalufule. Tukubire call ku noti musanvu noti satu noti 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 asatu munya oba noti musanvu musanvu nya bisatu kumi na satu bitana atano mwemu YPA Goats Farming Project. YPA. Now many of us would prefer to use the Kavera when going for shopping or buying whatever stuff you usually buy for home or for your children or for whatever. Now, I would like to advise you. I think it's much better to keep our environment safe by using paper bags or cloth bags. Those are much safer because when we use the Kavera, you throw it around, it could block our drainage, and you know in Kampala what happens when it rains. There's a lot of blockages, and usually that causes a lot of problems in terms of water all over the city. So, Tasso Butondi. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank, and NBS TV. Byolina okukola obeere sitede kozesa pin enzibu okujingirira kikaluubirire abafere weewale pin ennyangu okuteeba okugeza M234321 oba 2468 n'ekisumuluzo ekiggula essimu yo londa kizibu ddala osobola okutawula ennyukuta ennamba n'obubonero. In partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, and NBS. Mom and daddy, if you go for shopping, don't forget to buy Sam's. New crunch on market. Sam's. Okay, family friend, not to make a day. Put it up, I never make a day. Chris Hips. Contracts.
the difference. Kylian Mbappe! Jude Bellingham, Vinicius Junior, Lamine Yamal, Antoine Griezmann. La Liga comes to Star Times. A wild celebration! The big stars, the tiki-taka football, Real Madrid and Barcelona live in your living room. Real Madrid, the team of dreams! Catch all 380 games live and in HD on Sports Premium, Channel 259 and Channel 246. Starting this August 15th, subscribe to StarTimes Classic or Smart Bouquet at 36,000 Uganda shillings to enjoy the football experience affordably. StarTimes Football and Limited Passion. Mani Mabati Roofings tuzze kukuweleza tukuletedde ekisinga. Tukola mabati agabulichika okuli agamanyiddwa nga kategula saakaago mugongo omunene wamu naago mutono. Tulina obutimba obusiba ebikomera saako byonna ebikozesebwa mu kusereka. Factory yaffe esangibwa Nabweru Kafunda opposite Starbucks Petrol Station. Tukufulumiza ky'oyagala mu budde bw'okyetaagiramu. Weewale eby'okusimba akago ng'obanja kye wasasulira. Tukubireko ku 0775 245 54 oba 0703 925 505. Mani Mabati Roofings, omutindo bwebwe yamu bwaffe. Let's live it up at party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's number one. Is everybody ready to go, go, go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number one. Mwebe kwa nti mchata ambula na fe. Enuye Salam TV. Nina Shah London. Gotina ye tugenda maso. Elinya jia lija. Ote kukubango manyiyo. Ebya fayo. Biyo muntu. Bobo ya kubite gira. Kubida tuwa hamchibi ya simu. Kubida tuwa hamchibi. Tula kone gundi mnyumie muko. Wesanga nate gira. Kakati muta niso kute gira kushieka London. Yani. Katuga enze kuchobu silamu. Otuse bungereza. Bungereza wajisangi ilietia. Nenga sinaba kutuka yu. Chiche chikule tiro kuchuka mnijaka idachika bidi. Chiche chikule tiro kuchusa mu mutima Sheikh London. Okuve Nairobi jiba kutumie. Wafude Libya jiba kutumie Nairobi. Nunga ndia katinze mbivude kungenze. Ngenze UK. Bino mbivude mu. Tuwabivamu kubanga abantu wetu wakura gana Nairobi. Hawasungu mungi wale tanga bulimba. Bulimba mungi. Nda mate chinde kutatambula. Kati mutiawa ni mua information jizalina. Nga matia jangu wana. Jangu. Ningeja. London. Natuyo kila msitro London. Kati nalina akatuka. Wawira omu ami umu. Ya fakati yu mitanga Sulaimani Kakembo. Kakembo. Nga akoze birthday party. Yu mwana we. Utuse London? Eee. Kati nyingine ya amina wa tutoka yao. Ngumu ngi mwishi. Iwa ngamba. Eee tuuli zini magamba haasi sobora. Wanu tuwasumira ukurani. Ngomu ingi guli yao. Akoze pati. Ngomu angisaa chogela konga waji yao. Waka antisora. Chikoze zito zulimu. Chichi levo kusumira mukurani. Tulisumulala. Tukuli jenu waka haa. Ningana. Ningendu omulala. Namitanga. Mirundi.
naye ali mu Central London. Ali mu Central London, mirundi. Akuyise kukola ki? Mirundi yampita, ng'agala kumanya bya politics. Ng'agala nayingira mu supermarket. N'agamba ayineyo omukulu, ng'agamba si mwingi. N'agamba ati nsise baganda bange, benkolagana nabo. Mirundi musiraamu? Musiraamu. Naye yakafa musiraamu. Mirundi ani? Erinnya eryeko, twamutanga mirundi ennyo. Naye nga musiraamu. Sulaimani. Mwingide naye mu supermarket nti ashopinga ayina pate. Shopinga. Ayina abapolitisiyani baagala okuyita n'abantu abalala. Mukaga, tetugenda mu maka ago, tukula mwenge. Abantu baitiyani ebikumya. N'agamba, "Ezibu zi wano, you don't know the standard room here, we have to deal with that." Mukaga nti, "Haa, mbeera kiri omusiraamu." Lugu ya gana mbele mkwano uo. Sagara. Standard. Ajita kugula mwenge. Eh. Atenga atuwala wakawe. Wakawe. Achazi zabageni. Eh. Oru wa standard. Eh, ningana. Akati nibakura u hidi pati. Bakura hidi pati. Bakunganyi zabani. Bakunganyi zabani. Abasilamu. Oru. Tena sokera kwa ni bagamba nti omuntu okumuyita omusiraamu si shahada. Omuntu omuyita omusiraamu ava ku mwenge. Bunywa omwenge tobeera na shahada. Nihazize bali. Bakoze Eid party baleese omwenge? Bakola Eid party waliwo omwenge. Bagamba nti eno Eid efu. Tesobola kutaawo omwenge. Akati nifuna omuntu ampagira omukubo yali Haji Ntege lwamanga nti emikolo gyaffe tegijja kusako mwenge wabirawo omwami omu akyali mulamu sijja kwogera linnya li n'akola embaga agwabasa Josephine n'ayita bataata be bahaji abamanyiddwa mu Uganda ne bali nyenyo ne bajja nga tebe ziriko omwenge awo inafunirwa mukidaala atuzizeede haja nga inaga kwendi nifuna mukidaala ate nfuna mukidaala famiri zaali nga 8-10 eziriyo kati watuula nga atulonde atukulira basawo di ono wa finance, ono wa education, ono wa bondi. Anga bondi, mwari mwafi ya amiru wafi. Kiba hapi tahamiru. Waka amba ye imamu wafi. Waka nze imamu wawe, ni mbaga chifu nukula. Nga tuli hapa tuli. Ngabwe munu nze. Badi njagala tukulibi ni mbikirizi. Tujia kusura kufangu sa ho. Badi njagala buli wa mkaga sandi. Tusumiringa mnyumba yomutu. Nyumba jina soka mu walwa akaba akalile kanzi bila kunti wa msiramu ni yungu ferijo mwumu mwungu akati ilo ingilani wa alhamdulillah mwabari kusawo dini ya msiramu mwabari kwa wabungu nula wati tujia kusuma tujia kumanyigana kubasi manchiri mwungu kubasi sumi sachi tukio nango mwungu mwunguli kakwako mkaka samu mjuti mwuri mwenge kaka sasubira kwera mwenge no mwana haji mchana msilamu ne watu manyigani kwe bali tunyimbu nyumya unakola ya kujja ne nze buli ampita mbasaba mu byute mbera mwenge kakati abantu bamazike emirembe nadda okudda nyuma gati mwenge ngamba kale juindu tiviranga ko mwenge kachoka na wajibira ndi banyiriyo alhamdulillah idarasa afite jja kubiranga wano sawa mukirinde mukiriza nindani kwa kusumisa omwenge obubi wago omwenge jiwatandikira natandikira kugenda mwenge kanyaga idarasa yakwata akago niwagaye ni watugendo wagundi watugendo wagundi amsajagala mwenge nendo wagundi yabituka ko utuse twaga idarasa lidize kumuzikiti
ama kutani soko gata ambla munga maze katika mwenye kumuzikiti kakati mwuzikiti kini sumisee abana wano mwenye mutajia tusumisee abana wano kubanga wana wana waje tudu kako ono yugina kumwaka chi 1985 uli London usumisee abu silam 1985 kakati ni wale itabala tani kumbasumisa wale wakutu wa sumisa muka tunono ni wabuze vibuze tani sumisa wane swalavi si ni chipiki nga ni babiagara babiagara kazi nchukolo hii tusiba tusiba ni awaniwele nga nabali mchalini ni watani kukwe yongira kumuziki teo kwa utusibu lukikira muziki tichi gwega kwa gwe sana London muziki tichi walo gwe nalaba guno mnene gwe bagazia Regent Park Moss Regent Park Moss gwe gwa soka uli ya Central London kati ni wale ita hili nduka tukule hidi party itukule hidi party ita nongo semu nongo se itulonda uli omayo get experience jali na kati hao wadamu ni wanundira basa wakula ni keki nitutara keki ni wakambo unu ya shekha wafe chayo kena hizidu wamu wangina ngumbira dara kati sila chita u ngaba Baker Street warako wailo kumina satuwa wala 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 nimba gatu de nalisu wa saza south natufuna wawo organization tansokuandika organization bajetaka Afrika mwana Muhammad Kikambi yajikola nga free okusumirawo nemmere anibajawo nibaita wonna nibuje tusumire wano noza abamu bajje walusheka yaje nasumisakawo tanikofuna abantu abangi kati awo mu East kati wacha asura kuja inga kati sera chino kanondiwa akachiko ndio kwa akachiko karimu serugu usajia wakulu iloya karimu ni wamita ambada kabunga nga kula kumba si kutubiranga basatu mbaka nzi ngeda kuchusa amu abantu walimu kujia wana kuwati wa sabula kaa salama gizi wabila wa mwari mwari mu East asumisa wa jasumisa kitono atandikila wa mu North kati nzinje gina nga mudara sezo wena sabuli langa mudara sabuli langa mudara sezo atandi kugina madara sabo atandi kukusumisa au urati wa ingira nesai timia kangina urati edise wa mwuchi abantu wafanyo nasoko kora nga ndi mu nyumba yange kwa maroko nnonda ninyonye bintu batayirira wa sengula yangu we detail ni kuno watayi emba fu wa fu tubazika wa ira kostiteti nimi nda nenali kola store yankola mbajita Harrods the biggest store in Europe era tegulwa mu kintu kyonna kujja ku ngoli mugagga nnyo ekizaabu waliwo kalamu atenda nkumi nnya yagenda kugunda ni muga kalamu nkumi nnya ani ajugula n'agamba senga tebajugula twali wadde tugala ye angamba we basigula kakati omala okulonda ebyo ebifo nifuna kusomesa nti kujja kusomesa abaalite kiro zintu tusooka kusomesa kufa nakulaza ewaffe tetumanyi ntandika okusomesa ebyo kati gye nakola mu Harrods waliwo omukwano gwange yafiirwa mukazi we nga si musiraamu niŋŋenda naye ninfuna film director oyo nga njagala kufuna nadatuzika niŋŋenda naye abaita ba tcrip niŋŋenda ne kumuziki ninfunayo msajja nimagamba ni mkuli ya katongoli katono pia silamba tunungu na Uganda tuitaka mtu yambi mtumi ni uyo kuziku uyo koreshi mwafu msajja dokta mamitanga dokta Rwada nafa ya fila mungu
tebanyoonya bakubira embase embase nentuuka nga nti nkomanya abasiraamu bo enga asibi Dr. Seradeo yajja atuukira wange mumanyi engendayo sawa tebangamba bode yino biki kati nengenda ku musajja oli alina sente pawundi lukaaga lwokka bodi that time bali bagidiza lukumi mu bibiri nagamba nga talina baganda talina ki nagamba lukaaga olwo mulumpi ntuza dokita siraamu lwasondezasigale ntaaduka kati abatali basiraamu balinanga bafunda directors nga bali kukaakundi kwejwa roodi bo babaleetera 14 waliwo Dokita Kibazo abaana be omwana yafa yabeeranga mu gurupu nagenda mulumbe abatali basiraamu ne baganze ne idea nti 14 zinzikutabira ne nawe nze bafunda directors abange bagamba ayakajja nti yes nengenda watikripu tikripu nagamba ti tetukkiriza kukola advertisement kufa kati gobeera ejensi waffe tujja kuwanga kumufuwa discount ozeera 12 tujja mutwaliranga wezi ti ozeera nti tunamutwalira wiiki yokka nova ku bennya nembatwalayo nembeera pepula mubatali basiraamu kuba kwange simu ngaŋŋaala oli wange naye agatwalire sente entono kati awo nkigaziwa abantu batandika okunjagala biki tubeera bamaanyi nyo mugere washeeka jo bayamba nga bonna bajja wange ne bayamba okutayirira okukola ti ane nimbeeranga ffe ndirekita naye nga nagendayo nembasaba njogera otegedde naye tutrainiga notrainiga nagamba nti bode weva uganda wano webeera nda negenda uganda climate ya uganda omuwokya nnyo kati tusaamu eddagala lingi bigme kati eddagala eri omutuuka uganda limufumu afuumuuka akugenda ku lanks abantu mumyaka 3 bafa n'olwekyo muumba mutute bodi yonna musibe ku mimwa mugule keesi mufulume mulumu 10 minutes kati mala abasiraamu tuvaayo nga tubanaziza ntibagamba ti temuddamu munaaza nesangako ebbala temuddamu munaaza yanaazibwa nga butubateesa obulwadde netubalagirira nti mujimu bode bwebiti n'abantu abamu baagaananga nibaddamu nibabanaaza naye etegedde awo nibeera nti nizikulawo amatwale nooza mu 99 waliwo obutabuliigi wano nebalwanamu abasiraamu ne bajja bangi nekibeera benefit gyetuli ninyonda amatwale mu east mu west mu north mu south abasiraamu baalwana wano beeyongera okujja UK babakuba supreme council batiramu embwa biki abasiraamu bajja bangi bajja bangi eyo gurupu yajja abantu bangi nabaana musomi bajja abantu bangi bakiriminga ebyo bakiriminga bajja bangi ddala kati awo nofuna chance nga mulimu abava ku birayi nga mulimu abamanyi eddiini bava ku birayi noga ti gweoli ludda wa nti ndi Newcastle saawa eddalasa gweoli ludda wa nti ndi Manchester saawa eddalasa era gwokulira awo yidi ejja tujja kubeera naawe naye natandika okukuŋŋaanya abasiraamu n'abasomesa kati webajja abangi afe tweyita mufuti nebagamba aa tetujja kweyita mufuti abudukanimu yajjamu agamba nti aa ono bamulonda batya naligenze makka nasanga bakubye kampeeni ey'okulonda omulala abdukarimu yaliwo nagamba nti nze engeri gyendabye abdurahman gyatambuza ebintu bino badde saatu mukakasi bukakasi ate kampeeni ebadde egenda okumusuula ati abaalimu nibagenda okudaga ti bajja bakola kampeeni yakujjako naye abdukarimu nibagambye nti engeri gyokolamu ebintu kyokujja okusobola bungereza sanga nga bakakasa olwo eryamiiro
tutamu ngeena maso natubira tusomesa abaana omwenge neguvira ddala mu nyumba z'abasiraamu ku mbaga n'awaka teri mukolo gukolebwa ebajibu waliwo omukolo gwali gukolebwa organization bagitanga asiya nga nze mugenyi omukulu waise ni mmeeya niwo omwana aliko teyali musiraamu yali agula ebinaga tejagula mwenge nti shekananta ajakuwaako nti mmeeya tetumuweme yagamba omuba mwagala eitha mutwale mmeeya yekka tuseeko omwenge naye kananta yohanabwe tetusaku olwo nekipiiking mmeeya teyanywa mwenge tebagugula azali kugamba buli mbaga yonna eyabasiraamu okubeera butumine okubaako mwenge tiogujja kubaako kati otuba ku mwenge then tandika hijabu enyambala y'obusiraamu abaana nga abantu bayambala batiyo ngaolwo bayambala batyaeteeyi bonna nabaabakamsheeke bani biteeteeyi bitinamazina olwo bajja okusaala bali bwe batyo bajja okusaala bali bwe batyo ogamba olwo bagambye otyaagoye neyesibakoga gundi oluvaamu ngaabeera gundi kati abakyala abamu nga bali shadidi abavudde mutabuliigi bagaa nti aa ensi enkola ne bagamba abantu abo sifo tibadde mayumba gaabwe bebeereese ekyokubiri friday yakola tooli neefiiriza olunaku najja omugambo yambadde bitajja kudda tabambale basaale bwe batyo kati nibasaala bwe batyo nga bajja n'obugoye bwabwe neyezingirira mu nsingo mikono mikalu tusae nabagamba nti buli oba abeera ne mukwano gwe nti mukwano gwammufe nabaliwanalyo allah yatukola yatuzaayo badde nsaba buli omu ayambale engoye basumina aya ambale engoye ajja okusaala bulungi waliwo omukyalo yali akiwakanya nnyo nemuza wabbali nemugamba nti mungu yakulu nawe oli beautiful omukyala bawano mubonaako omusajjawo okwebaza allah weyagala omwebaza oyinza okutakusobola yambala hijabu ojja kuwebaza allah yenna ti ye mwatusobola allah tiyebazika era gyenabayitanga eyo nti allah tiyeyezi musobola okwebaza allah mukole byayagala hijabu kyala batandika omujamu ogjamu tujongera mwaka jaja n'okusomesa kati right now abasomesa tulina bangi era nze nyinza okumala omwaka nga sibuulidde ku muzikiti enyambala yo ngikakasa nijigiwangula nti with love nentandika okufumba emmere awaka buli lwa sunday fumba emmere awaka nempita abavubuka twagiyitanga bakayitanga evening tea nga kajjako ka kunyumya osidalasa kunyumya ofunya ekyomulimu gundi gwedyayo omulimu kati nenfuna kampuni eze abeera abagenda mitanda abakola kintenekusinze kalantanira ati ebeera nti abantu bajja kunjagala nakujjako mirimu nga nze nyonya amagezi buli omu afuna omulimu afuna ati era obanafuna emirimu natuulawo tandika okola stories ojja kwogera bwoti bakuvu ojja kwogera mungu nakola taufik nabatee nebabawa n'abala nebankoppa nebansinga okulagirira naye nga kitandiseewo okitandiseewo kati ntubeera nti obusiramu tubeeramu hubbu okwagalana okwenjawulo okuyambagana obusiramu genda nina ekintu kye nalaba ebungereza kyenjagala okubuuza kubansi nali muokutegeera kalanta ni bwetuuka e Kampala oli wa saidi ki kyannemutegeera n'abasiraamu bo ninemu okutegeera abooli Kampala ab'ekibuli n'ab'enakasiro bannemutegeera okikola otya wajjawo jamiri mukulu yakukyalirako nakolawo kasekitake agakolibwa sheikh abdulwahidi n'abalala
Wabarwanyisa. Mwabarika. Tuchituwa kura. Tatawuru. Mkola gana. Na kukukore. Tukore chini tukore. Elani baldampula. Tituwarwanyisa ataida chilevu. Tituwarwanyisa ataida chilevu. Owoni no watu lina tuwaka tusoko. Kukoro pisama tu. Walama adakala imani fi kulubihim. Imani wenetu kamitima jawe. Ulumenye chukola. Diba? Shikabu kari mnadda. Yasoka nadda. Nura simba wangati wana amuta. Nemu gamba gwe. Chogo suna sechi. Chirevu. Suna sa chirevu. Kati waso msanga ni wadda wanga wanga. Tia tunu msa jibia simsa biti. Nemu gamba. Aina ili muye. Mumreke. Mumreke. Walu achukute. Achukute. Kwa tata gasi sari. I have a deal. Seka kimu najja, kimbuwa. Taka kimu kimbuwa kula kutuba nuji. Eno mziti guwa nkulida guwa hindi. Uli gatola into thing. Zintegeka nini laibuwa mwini atandita seka kimu wana. Atuwa seka kimu. Nga kula kutuba nuji waluwa warabu wa student. Aba mwagala nyo na henga ya warabu. Aba hindi manezu kina wakati msaeti mwagala. Kami nyezum, tuwa gara atu nyonyuli, tuto gara kutoba yati, ya iwarabu. Hakimu chamu isabu vi, nagia na gamba, watu tukola jumezafi. Mugamba, watu wakola, naku tukola jumezafi, mga kari. Yali alimu isti, umuami muna atuwa nyumba iji, watu asumi sezanga, hakimu na kola kutuba. Kutuba ya soka alimu wa nunga mkaga. Abo mwisi ni wakani, seka hakimu ya zeebu kwa... Akarumu ni kajula. Nituka ufuruma huu, tupakise hoo. Tupakise hoo, tujisali ya mulo jumoro kaa. Ini wangu msawithi, rocha gani, nangi nyumba yangi ni mpuna mzikiti. Nifisali ya mzikiti, nejula, nafe nifuwa hoo, nitugena mhoo. Kati muri kulevu za mizikiti. Mbona utanikira idea ya kugura mizikiti jaffe. Tuanze nyo tuanze ge akadde ku katusazeko. Watutuse. Sheikh oli kulevu ya mizikiti mudachika 2 njaga ndachika 2 subira tubokuiranga. Tutumaliriza kuba akadde katulide. Kati wetuogerero olwaliro oina amatwale ya mika UK nina matwale nga muinda agenja agali ati nga matwale chi nina twale ya east nili very active nina south very active nina north very active nina west di akte pain ni setorande kagandi fumwa ko Coventry Manchester Newcastle Bristol nama Bristol ni akulira yo akulira mita Kivumbi Kivumbi ate Coventry Coventry akulira mita ninya ya amtani erabi yerigele ko pamtu mamwa amja muri seka samba tuanze emizikiti ejijude uguno muzikiti omulangira kasimu na chibenge go yagula ogutwa sokogura buli mwezi gwina furo bili gwina horo bili ezya kola nga gathering somesa ninga furo bili zisale mumaso osubira chichicho obusiramu bugenda wa mojebo jamaso tutegekere busiramu kwa tusubira utavayo training abana bafitu nyakati na ba imam
abana ba abazadde b'abaana basobola batwalako Egypt ne bakwata Kulaani abeUK babatwala Egypt ne bakwata Kulaani abamu ne babaleeta ne Uganda omugenzi Kabulu abaye bali Uganda bakwata Kulaani ngati bamunyina oluzungu bulungi kati abatraining nga babeera bayimaamu tufunayo abajja nga bakuta Kulaani bya bulijjo bayimenga imaamu awo sawe yakwatira no Kulaani najja ate yali esoma bya engineering kale tuyina bayimaamu abawera tweyanziza nnyo tweyanzege bwabala kuba nti mutambude naffe mu kiseera kino Sheikh Alandan Amir wa UK gwe tubadde naye olunaku olwaleero emboozi gya tugisazeeko busazi kubanga eyinza okubeera ey'olunaku nate tujja kumweyongeza mu kadde akalala Allah wanaabeera ng'ayagadde ebigambo byesembyayo eri abantu abo bakulaba abamu bakumanyi abala tibakumanyi mulimu n'abakumanyi obulungi saba Allah subhanahu wa ta'ala abampuliriza n'abamanyi mungu abamu mpeera ey'okuwuliriza n'ekirala eddiini y'obusiraamu eyagala mu kajanja kubanga jana Umar gyagenda okuyingiramu Abubakari naffe gye tugenda okuyingiramu ne weepimamu olabe Abubakari akola ki okubanga ne Allah amusiima ku nsi webeera nga weebase jukiramu ki contribution gye nkoze ku busiraamu buli omu ateekwa okubanga ssaawo ka contribution katono ku busiraamu olaba nga tokalina obo hasanat dunia wal akhira obo osaaliddwa nnyo ensi ewe kufuufaganidde ne akhira mbakubiriza mwagala obusiraamu bino ebyakibuli gundi temubifaako omukole obusiraamu wammwe mungu yajjabwa hidaya nga tonnage katono nnyo kakuzeyo eryeriri ngaokyali mu byobufuzi tonnagenda UK Pulezidenti Museveni wamusemberirakoko yakuliko okumpi kiki kyojjukirawo Pulezidenti Museveni nabeerako naye Libya namuvuga nga mumoroka nga gwe omuvuga nimuvuga nogula eddagala ly'omu nsiko atuligula nze Habib era Museveni waliwo olumu obaakayala nanzira n'emmere nangamba kalantani wange etwala yajjako ng'akafuga yajja okukyala mu Commonwealth e London kutuli bantu ba bulijjo nanengera nambitandigwa kalantani wa kajimu kubamenye kajimu nanengera ajja jangu wano era buli wanengera ampita singa abaana be ampita lwaki tewagenda nnyo lunaba lunaku lulala sente eryawo mpitirivu wandigenze noweeyolera ku musente oguliawo bwebale kwera nti mutambude naffe olunaku olwaleero nze twaha mu kibi mbadde ne Sheikh Abdulrahman Yunus Butanazibayiga Kalantan Amir wa UK mubeere bulungi katonda batukuumire assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh